Mikwano gyange nzize mu kaseera kano okubabuuzaako naddala bannayuganda bannange abawulira olulimi lwe njogera nti kitalo nnyo ddala. Bagamba nti Mungu atukubye omuggo bwe bagamba, naye kitalo nnyo. Nsaasira ab'ennyumba y'omugenzi Sseekamuzaata, mukyala we n'abaana, nsaasira abo bonna babadde akolagana nabo, kubanga ffe tubadde tumulaba bulabi, saafuna mukisa kutuukirira ku mukulu Muzaata, naye nze mbadde omu ku abo abayayanira okuwulira by'ayogera. Mbadde omu ku abo abaagala ennyo by'agamba era bibadde binsanyusa. Abadde musomesa wange ate abadde muzadde, naye mu ngeri emu oza mu myaka abeera nga mwannyinaze, kubanga nsuubira tuba tetuli wala nnyo mu myaka. Oba nze mukulu oba ye mukulu Katonda y'amanyi, naye ng'ekigendererwa kye kigamba nti kitalo nnyo bannayuganda, kitalo ddala. Buli munnayuganda yenna tufiiriddwa omuntu abadde ow'amaanyi, omuntu abadde ow'omugaso, omuntu abadde taata w'abaana, kojja w'abaana, jjajja w'abaana, kwegamba abadde ebiti byonna. Mu bukkiriza, mu buntu obwa bulijjo, mu buzaale bwe, ebirala Katonda ayinza omumulamula, naye ffe tubadde tulabako nti abadde mulungi. Nze ku lwange abadde mulungi, kubanga sinzaga nti mbadde mumanyi okutuuka eno oba okudda eri, naye mbadde mulaba nnyo mu byayogera, naddala mu kusaayo okusaala, mu maduwa, ku mizigiti, mu mbaga, ku mikolo nga bamuyise, ne mu makubo okumusisinkana. Naye mbadde nsubiddwa nnyo nga njagala nnyo okumutuukirira. Waliwo ebibuuzo bye mbadde njagala okumubuuza mu byabadde aluŋŋamya, nange abeeko kyannuŋŋamya, naye Katonda takkiriza. Naye mmusabira Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe, ate ne Kabbuli ye ebeere engazi gy'ali, n'ekitangaala kimwakire, bambi atebenkere emirembe, kubanga atuvuddeko. Naffe bwe tutyo twesabire buli aba ali mu nsi ng'okyali mulamu, weesabire, kubanga olugendo lw'oyo alumaze. Abakristaayo bagamba nti amaze emirimu gye, alwanye olutalo lwe. Mukulu Muzaata alwanye olutalo lwe, amaze emirimu gye, kati agitulekedde. Tomanyi, simanyi, tugenda ddi, tubeerawo ddi, tubeera tutya, naye nga mu byonna nti ye amaze emirimu gye. Neebaza Katonda olw'ebyo byamukozesezza ebingi, kabibeere bitono nga bye bisigadde oba ebingi bye bisigadde, Katonda y'amanyi. Naye nze ku lwange neebaza Katonda nti amukozesezza omulimu ogw'omuwendo era ogw'ettendo. Wazira musonyiwe. Mu byonna nkaabirako ab'enzikiriza ye nti nze ku lwange mbadde mulaba ng'omuluŋŋamya omulungi, ekibuli, naye bambi mufiiriddwa nnyo. Ntuuse okusaasira kwange eri jjajja w'Obusiraamu ne mugamba munaye kitalo ddala. Bannange mwenna abakkiriza buli wanzikiriza yenna maze dde basaasira, kubanga omuntu bw'aba mukulembeze wa ddiini, bw'aba mukulu wa ddiini, bw'aba muki, abeera wansi yonna, ffenna abaatuluŋŋamya. Noolwekyo twebaza Mukama olw'obulamu bwe bwonna bw'abadde amuwadde, ate tusaba Mukama amuwummuze emirembe. Abooluganda lwe mwenna tubasaba mbeere bakkakkamu, tuleme okuwulira emitawaana, tuleme okuwulira obuvuyo, wuuno babbye, wuuno banabba tebabbye, katumuziikuleyo. Ebintu by'engishika ng'ekyo bitera okujja nga abagenzi bafudde. Ebintu omugenzi abadde abyekolera yekka, naye bw'amala okufa okukayana kwammwe ne kulabikawo. Naye kansuubire ti mukulu Seeka nga bw'abadde musajja w'amaanyi, ebintu bye yalise abirambise bulungi n'Obusiraamu kwe bunaamuyambira, kuleme obutafuna mivuyo gyonna mu nsi, kubanga ekintu ky'emivuyo mu Uganda kintamye ddala, si ku mukazi si musajja. Olufa abaagala ebintu bye ne basigalawo. Kati bw'abanga yabiteeseteese bulungi, twebaza Mukama. Bane mbasabye musubscribinge, mulayikinge vidiyo yange eno. Vidiyo zange zonna muzirayikinge, musubscribinge, ate banange mbaagala nnyo, namwe munjagale. Nina okusirikamu eddakiika eziwera nga nkyajjukira omugenzi oyo gwe njogeddeko, n'abagenzi bonna abatuvudde ku maaso mu Uganda, kubanga Seeka afiiridde mu kiseera ky'abantu abafudde ekirindi, yadde ye nga teyafudde mu ngeri eyo, naye agenze mu kiseera eky'abantu abafudde ekirindi.
abanange nsaba Katonda amuwumuze mirembe ne bonna abatuvudde ku maaso mu nfa yonna gye bafuddemu mu kiseera kino mu Uganda. Mukama abampeera omukisa, Mukama abakwateko mu abasigaddewo, kubanga ngendo bagamba nti okufa kw'omuntu oyo omu abantu 10 be bafudde. Omuntu omu bw'ati aba afiiriddemu abantu 10 atya. Abantu ababadde mabega we bangi, abadde bamusimba mu mugongo bangi, benjogerako be baluwa. Abaana abakulu baweerera bayamba, abaana abantu abadde balya mu ngalo ze, abantu abayimiriddewo ku lulwe nga buli omu yamanyi nti abadde ayimiriddewo ku lwa seeko oyo. Bw'aba taliiwo tajja kulya, bw'aba taliiwo tabeerawo. Abaana babadde abeera kati tebagenda kusoma okuggyako nga yabakolera enteekateeka ey'amaanyi ennyo ennyo. Omanyi nze nnyina enjogera egamba oba onoolya oba tolya naaba mu ngalo, kubanga emmere bw'ejja gw'oba wanaabyedde engalo zizo. Ate nze egundi moto yange eyo COVID-19 bwe yajja nagikubira mu ngalo neŋŋamba Mukama mulungi. Abaana bange be banjulira n'abantu be ntera okubeera nabo, nze buli muntu mugamba oba onoolya oba toolye gwe naaba mu ngalo. Engalo zizo si za muntu mulala. Kiba kirungi okuba nga nnyonjo, naye eŋŋombe eyo nagijja ndyose nembeera nga njogera ku mukulu muzaata ate nga musiraamu. Nagijja ku bamasheeke, nagijja ku maduwa, nagijja ku mawuledi, nagijja ku bifo ebisabirwamu ne bakola edduwa oba ne bakola mawuledi oba waliyo ekintu kyonna ekikoleddwa. Abasiraamu bagamba mukuba amadiiro tuleeta emmere. Naye ndowooza kati nga bino oba siriimu yabadde agenze ng'abijjawo ng'abantu tebakyayagala kulya n'abaana bwe mu ssowaani. Ate ndowooza kati ku COVID kinaayitawo, kubanga ate ndaba COVID asinza empaka okusinza siriimu. Siriimu aluma nnyo, mubi nnyo, naye ate COVID aleese ekifuba kuba tetumutegeera. Era ndowooza ne AIDS twalwawo nnyo okumutegeera, naye noono oba tunaamutegeera simanyi. Naye COVID tategeerekeka. Kubanga COVID yajja ne yeerimbika mu ndwadde ezaatuluma edda nga lubyamira, oluyegu ow'amaanyi ennyo, balina Abaganda gwe bayita seeseeba. N'olaba oli omuntu ng'alina ekifuba ky'amaanyi nnyo yegu. Kaakati bwe tutuuka ku COVID tetwawula bintu bino bisatu, era tetunaba kubyawula. Saagala abeerewo abalimba, twawula COVID ku lubyamira. N'abasawo bennyini bw'oba obabuuzizza bayinza okugamba kikyabalemeredde. Oli bw'afuna COVID okuggyako nga bamaze omumukebera mu nnyindo, mu kamwa eyo munda, ne bamanya nti ono COVID. Naye obubonero bwonna bujja nga ffe tulaba bulabi nga amaaso, ffe abajjanjabisa amaaso tuba tulaba nti kye kimu. Naye ate ba abasawo tebakimanya. Naye ate ye AIDS era naye bw'atyo bwe yajja ng'agiramu akafuba, ng'agiramu bandoze, ng'agiramu biki. Baakwata enkejje, simanyi abaagula enkejje tebasasula ssente, simanyi abo abaliya baalya biki, simanyi ABCD. Kwegamba buli bulwadde bujja bwekweka. Naye kakati yes AIDS tubadde tumaze okumutegeera nti ekkubo lya AIDS lirimu lyokka. Bw'olizibikira byonna oba bimaze. Naye kati ono COVID tetunaa kumutegeera. Nzirayo kiri kye nabagambye oba oli oba tolya naaba mu ngalo. Kaakati edda Abasiraamu nga bakuba amadiiro, mujjukire nti abaana bange nabazaala mu baami Basiraamu, baana bange Basiraamu, era ne mu famire yaffe eka waliwo maama waffe nga Hajati mukulu w'abamaama. Kale Obusiraamu mu nnyumba yange mwebuli nnyo 100 kumpi, bulimu 100 saagala bukasuka butale. Kale n'olw'ensonga eyo nti bwe baabeeranga ku mawuledi babagamba mukuba amadiiro. Kati abantu ne bakuba amadiiro. Okuba amadiiro okutegeera gwe omwana wa leero tokumanyi. Mutuule nga muleka mwetooloole bwe muti wakati mulekewo space. Mwetooloole wakati mulekewo space esigalawo. Kati space eno esigala wakati gye bateekamu essiniya. Kati essiniya eyo abantu ne balya emmere kubanga baaleetanga muceere gwe bayita baguyita batya guno omuceere babwengera-bidde. Baguteekamu ennyama wamu ne bakola omuceere ne balyoka bafumba. Nja kugujjukira erinnya lyagwo nja kubabuulira. Kaakati bwe bamala okuguleeta ne bateeka mu ssowaani. Naye nga bwe bagamba nti mukuba amadiiro tuleeta emmere. Kati ow'amazzi ajja
ajja afukirira naye nga bw'abanga omugezi gwe nga bw'olaba wali amazzi oba omwagenzi waliwo tanka gwe naaba mangu mu ngalo omala okuzina ababeerawo ng'otudde naye nga bw'otokikola ekyo nga bw'otokola ekyo oyinza okwekanga nga tolidde kati bagambanga nti bane mu kuba amadiiro n'olindira paka bwe banaaleeta ekintu kye bayita mazzi onaabe mu ngalo ne bateeka wakati essiniya y'emmere bambi nga ekintu ekyo kyali kyaba kirala nnyo abasajja kababe basajja bakulu kababe bakyala bakulu nga bwe bateekawo emmere tebajjukira ani aliwo ani taliiwo era ng'oli ogenda gundi kazi obadde wano tolidde emmere twajjamu n'engombe egamba nti jjama walidde ku mmere owulidde akati jjama bw'akubuuza nti walidde ku mmere nti sinnalya nti kale kankuleetera emmere kyokka tonna n'abangalo bambi jjama ajja n'essowaani y'emmere agikuwa kati bw'agikuwa olugiteeka wano wansi n'ogenda okunoonya amazzi ogenda okudda ng'essowaani y'emmere teriiwo kyentegeeza mukiri oba onoolya oba gwe toolya n'aba mu ngalo kakati ekintu ekyo bwe kyajjanga ng'engalo zo nnyonjo kati n'ojja osanga gundi Muhamadi ng'ajja abuuza mwalidde tunaba kulya agenda okula gundi oli awo jjama nti ndi wano n'akuteeka olusinya lwabadde atwala erudde yitalutwalayo n'aluteeka wali ono gw'amanya ebintu ebyo byava dda nti obumanye bukira obuzira owulidde ng'oli bwakulaba gundi mwali otemulaya ku mmere ng'addi olusinya ng'aluwumuza wakati wammwe oba omumbo gw'emmere ng'aguwumuza wali abakyala be batudde kakati gw'osituka nakyala oba musajja mukulu ogenda naabe mu ngalo wagenda ng'okudda nga lwayabadda kale ekintu kye najjako okugamba nti oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo kubanga nze abanyumiza kino nze nyina allergy sirya kye bayita nnyama kakati naye era nze nabanga naabye kubanga nze satyanga genda ku nnyimbe oba ku maduwa oba ku mikolokolo gitankwatako nnyo nagendanga ku mikolo eginkwatako okulya n'amanya nti mukyala gundi jangu gwe nkumanyi wali nateranga nnyo nze n'okulya n'abakulu nga ndya ku kijjulo ekiriko enva ez'enjawulo oba bafumbye ennyama n'enkoko oba bafumbye ennyama n'ebiki kati ogenda okulaba oli agamba jangu oba mulamu jangu otule wano ogenda okutuulaawo ng'akweta oluwombo lw'enkoko ng'alukuteeka mu maaso kakati osituka ogenda nabe mu ngalo n'essowaani y'emmere eri wano ate nga waliwo atannalya gundi olimba banno weeteeketeeke kitegeeza kimu ekyo weetegeke bane tuyina kati okwetegeka oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo ye pulogulaamu yange y'olunaku lwaleero owulidde oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo egundi yange eyo yajja dda kaakati ne covid yo naagenza okujja nza nsanze ekintu ekyo nakikola dda oba onoolya oba toolye gwe naaba mu ngalo tuulaawo linda emikisa gya mukama gye giva riziki eyite eno oba eri gwe beera mweteefuteefu mukyo kitegeeza ki oyinza okuba ng'okyatuddeyo gwe munnanga mpuliriza muwala muto oba mulenzi muto oba musajja mukulu oba kajjawe nkyayogedde ku by'abasiraamu oba oli awo omwana nakugaa nti maama wategedde nti ngenda kukolera hijja olwaleero jjukira tolina passport alina okukolera passport alina okutwala abcd alina okukolera biki byonna naye bw'ajja nagamba nti nze ekintu ekyo kyantuukako saagenda azisa kikulamaga naye nagenda mu bifo ebitukuvu e Isirayiri omwana mutabani wange ali Amerika eyo oba akyaliyo simanyi kubanga simuwuliza maze ekiseera kiwanvu nnyo yajja n'empapula zaali 2 n'agamba nti nina olupapula lwa Japaani nina olupapula lwa Isirayiri naye maama nkuwadde olupapula luno n'ogenda oba olina abalala abanaagera ne mugamba kiki mulekye bagamba nze nalina kali oba onoolya oba tolye n'abaki mu ngalo onoogenda olina passport ne mugamba yenjirina kyokka nali ngamba nti njirina mu kaseera ako nali sigirina mbategeeza n'ekyo omukisa omulungi nti obumanye bukira obuzira nalina abaali bammanyi era olwankwasa empapula bekwa nze ngenda okujjuza foomu na biki byonna bino bimaliza okufuna ogamba kino ABCD kubanga tojja kufuna visa nga toweerezaayo passport eri nze mu kaseera katono passport yange yali endiwa mu nkwawa era kati ngenda okukwata ebintu byange jjukira embassy eri Nairobi weereza kopi ya passport weereza ABCD ebyange nabigobera mu wiiki emu ng'ebintu biwedde banne beewuunya kubanga nze buli kiseera ndi nsalafu ntambula nga ludde mukitegeera n'olw'ensonga eyo bannaye mbakubiriza leka kugamba nti Katonda ajja kukonkona ono yagala kino nedda Katonda emikisa bw'abanga ayita n'ayiwa yoolako tega engalo buli lunaku ng'omusaba kwe kunaaba mu ngalo oba onoolya oba tolye naaba mu ngalo gusaba Katonda wo ate olindirire owulidde buli lw'osaba lindirira ate toggwamu maanyi buli lw'osaba lindirira toggwamu maanyi tegeka engalo zo zibeere nnyonjo
buli kiseera zibeere nnyonjo nga tolina kugamba nti bwe najja bwenti ate covid bwe nadda wano nti ate covid no gwetegeka engalo zo mu kyo kyentegeeza mu byonna nti beera mweteefuteefu kati nga mukulu muzaata yava mu kuziika ewo mukulu Kaliisa laba bwakomawo kaseera katono n'afa kyemmanyi abadde yeeteeseteese abadde mweteefuteefu kubanga abadde asaala abadde asiiba ebirala sijja byogerako naye mmanyi nti abadde yanaaba mu ngalo engalo ze zibadde nnyonjo nga buli lwatambula amanyi dya alhamdulillah ekiba kijja kijje kale nange kyenkugamba mwana munnange mu nsi muno mwe tutambulira ffenna oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo oba onoolya oba toolye please wash your hands engalo zino zolaba zange zizo kati nze bwejja nongamba nti owange wategere nyinza kuba kati ngano wentudde kati weekend yino egenda kutuuka mba ndi awo linajja nkuba nedda ate kati nisaa sijja kubyogera kuba kati bakyabikola naye nga luli ebintu byajjanga obuli awo nagamba nti wajja tugende mu firimu ate mbadde oyo alikuwa tanyuma oli bwagamba nti owange oli wano tejja tugende tukwate ka evening wano nga you are ready to go kwegamba oba weeteeseteese ogende obeere ng'onoosanyuka ate okomewo ekyokusanyuka tukyetegekere ekyennaku tukyetegekere ekyessanyu tukyetegekere buli kiro kyonna tubeere beeteefuteefu buli misana tubeere beeteefuteefu oba onoolya oba toolye naba mu ngalo kikulu nnyo okuba nga onoolya kikulu nnyo okuba nga toolye naye engalo zo zibeere nga ziri nnyonjo beera n'engalo ennyonjo engalo ennyonjo zeetagisibwa mu bifo bingi bayinza okugamba musajja alina engalo ze ennyonjo nti ki kwegamba ebintu baba kiba kitegeeza nti ebintu byakola birungi owulidde mwerufu kati kyenjogera gyempulira Uganda mwerufu buli kyokola engalo zo ziba nnyonjo mukyo nze engalo zange kwekyo emikono gyange nedda abagandi guni emikono gye bambi miyonjo tamala goonoona bintu bw'abanga akutte ekintu oba akutte ku kyapa oba akutte ku kiki kyonna akirambika mu mikono miyonjo mikwano gyange akawungezi ka leero mbabuulira mubunyise audio yange eno ng'eyogera ku kintu ky'okweteekateeka tuteeketeeke ekisinga kyonna obulamu kubanga buno obulamu bwe tulina olwaliro lulwo olulala enkya si bubwo wano ku nsi tuliwo okukyala enkya tuli mu lugendo olwaliro tuliwo okukyala ekiro tuli mu lugendo mikwano gyange oba onoolya oba toolye genaaba engalo zo zibeere ennyonjo buli kimu ojja kifuna nga Katonda bw'oba okimusabye kuba Katonda bw'aba aleeta takukubira firimbi Katonda bw'aba aleeta takugamba nti kati ndeeta bw'aba ajjawo takugamba nti kati nzijjawo owulidde tulina ebintu bingi nnyo ayinza okuba nga yasaba omulimu dda n'obyerabira n'abyerabira n'awulira kasimu oba kati nga wano eno wakyali amaposita ogenda mu bokisi ye wansi nga bakuleetedde ebbaluwa okeberamu gye nasaba omulimu bakoze eki banzizeemu nga toba tokyakisuubira nakisuubira oluusi kayinza kuba kasimu n'ogamba halo ya ogundi oliawo nti banaye wano waliwo omulimu onoogukola kati ng'eno ffe gye tuli wano waliwo omulimu onoogukola nti gwaki nigwe saawa bwezi tujjangu ogukola naye gwa budde bwe buti leka kugamba nti seetegese weetegeke oba onoolya oba toolye kati nga ffe abajja ku mawanga buli ssaawa yonna abeera nga weetegese tebagamba nti kola kino kikole bagamba nti kola kiri kikole era nze nyina empisa embi oba nnungi nze sifuluma mu nnyumba nga simaze kuwulira mawulire ku makya agesaawa 12 ago bwe mba naakeera nnyo nga mmanyi nti ndi wakeera 12 11 mbanzukuse naye nga mpulira nvaawo nga maze okulaba amawulire kubanga tomanya wano wendi nze ndi mugwira oyinza okufuma wabweru nga babateeze ku mulyango baga nti mwenna abagwira abajja wano kintu ekyo kyannemeramu mu bwongo muno bayinza oga nti mwenna abali wano babagambye nti ejja mugiwunye mwenna mulinye nga mugenda ku Frankfurt kulinya nyonyi babatikka kubanga deportation tesiibula ate n'amateeka g'ensitoniza gazanyirako nti kubanga ffe twamala nga bano bentera okuwulira abagenda e Uganda era nze nyina akataba kamyufu era nze nyina era nze nabeera bwe nombuuza ebweru wakamalayo emyaka amaze emyaka nga 6 n'omuntu n'olira n'olekaawo n'ogamba oyogera 6 abantu bamaze emyaka 23 naye ate basobola batikka ne babazaayo
kubanga alungi tewaba wannyo bannange enensi ze tulimu zonna zo ne woli boyina kiki oba kiki olunaku lusobola okuddugali okakkana ng'oli wammwe ku butaka kubanga ekidiba kiddawa wabakyo ng'ozzeeyo naye ekirungi kya byonna tinaaba mu ngalo kyekiki bw'obanga wajja wano teekateekayo eka oteekeyo akasiisira bw'oba bakutiise lwampaka ng'olinamu onooyingiza omutwe owulidde kwegamba kikulu nnyo okutambula banne ekigambo ekyo oba onoli watolye nja kukyongera okigaziya nja kwongera okuddamu kigazi nnyo owulidde kubanga wano nga gikuunyira ku ssaawa eno bono bantu balina budde bwo ate bati bakubuuza naki kasaba manya nti oli muna Uganda ddala oli muna Uganda oba oli muna Kenya bwoti bw'oli nti ye oli mu Nigeria oli mu Pakistan nti ye bo baba bakimanyi nti wabyogera dda era ennyonyi bwekaaba n'ekuteeka ewammwe n'otuula ewammwe nga bo tebalina kyebaddiriza kakati kyekinaabisa mu ngalo ne mmala okuwulira amawulire ndyoke ngende ku mulimu owulidde buli ssaawa nina okuba nga amatu gange gonna maggule nze ntambula buli ssaawa oba naalya oba siirye naaba mu ngalo covid yagenze okujja bannaye temugamba nti nkikola lwa covid ze covid yagenze okujja ng'ekyange kyatandika dda abamanyi benjogera nabo banjulira naddala abaana bazukulu bange baliranwa bange eka banjulira nze era mbadde mbagamba oba onoolya oba toolye mukwano naaba ngalo zo zibeere nnyonjo buli ssaawa bw'olaba oluddewo nga weekutte bw'oti ate ddayo ogenda onaabe bw'otyo abantu n'abakola emirimu bakola refresher course owulidde lwaki kwetereeza naye mbadde mbasaba mikwano gyange abooluganda mikwano gyange mbasaba musubscribing akantu kange kano ng'ekigendererwa kyange kye mbagamba kiri kimu nti oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo gw'omuwala ayagala okufumbirwa oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo omwami ayagala okuwasa oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo kitegeeza ki bw'obanga empisa z'omufunvundu tolina teweetereeza terejja kujja kugamba nti wali ewa Betty waliwo omwana ate nange nja kusooka mubuuze nti ava mu maka gaani beetereeza kwegamba engalo zaabwe ennyonjo oba ye bano abajjudde egundi engalo zijjudde ettaka wasanga buli yenna ali awo bw'atyo oyo tomuwa mwanawo olugendo lwennyini terwagala muntu ateeteeseteese kugenda kutambula w'olaga buli kye tugenda okukola mu nsi muno tweteeketeeke obulamu bwaffe buno bwennyini tubuteeketeeke tweteekereteekere yensonga lwaki waliwo okusaba n'okusiiba n'okwegayirira tunaaba mu ngalo okusaba kusiiba kunaaba mu ngalo naaba mu ngalo weteeketeeke katonda onoba oli awo ng'ewammwe gy'ayise ng'awawo wennyini awo wayise nze banene nebaza katonda atera okuyita ewange okuva lwe nazaalibwa mu bulamu bwange nze kyovula nti ekigambo ky'oba onolya toli kinaaba mu ngalo nakinyweza nze katonda ayita nnyo ewange buli kiseera abeera wange ekyo nkimwebalizaako abeera nange buli kiseera abeera wange kubanga nze ngenda okulaba nga mpadde ngenda okulaba nga aleese ngenda okulaba nga ataddewo nze nenkwata bukwasi nembeera nga nkozesa omukisa gwange ogwo bane mbaagaliza okuwuliriza okulungi ka audio kange kano ka vidiyo kange kano buli akawuliddeko buwulira munno nga kyetutegeeza nti kweteekateeka oba onoolya oba toolye naaba mu ngalo kubanga engalo zizo